Abantu naddala badigize bakeddeko ewa mbungi mu kibuga okwetaba mu bikujjuko bya Kampala City Festival ebeerawo mu mwezi gwa Oktoba. Nga bulijjo omukolo guguddwawo nankulu wa Kampala Jennifer Musi nga yeetoolola ekibuga n'abazina abazannya emizannyo n'ebirala bingi. Stage zasimbiddwa mu bifo eby'enjawulo so nga n'ebyokwerinda bibadde binywevu. Oyinza okugamba nti buli omu yeetegese bubwe kubanga n'ennyambala ebadde ya njawulo. Abalala boolesezza obukodyo n'ebidduka. Baamu ku bantu be twogedde nabo balaze essanyu okwetaba mu Carnival ey'omwaka guno. Festival kyanjogerako mwana ebadde yakabi nnyo yaddabu nnyo kiranoza era mutu wange we tuli fena tuli bali ba ssente mwana mukitegeera. Kanze ne famire yange abaana bange baleseko out. Era mpula ndi musanyufu nnyo kino kintu kibeerewo nnyo. Kano bakayita kale kutwazaamu Munster yakayita aganagana ye nabe tutanga okikwasaganya ng'okitegeera so kati mbakonangako bonna bakyali bange okitegeera. Buli mwaka Kampala City Festival eyongera okuleeta abantu mu kusanyukanga kuno saako n'okwagala eggwanga lyabwe. Wabula n'ekirala kye tuzudde kye kiri nti kampuni ez'amaanyi zigenda mu maaso n'okwetunda nga zikosa omukisa guno olw'abantu abangi abeera bazze. Bo ababadde batunda ebyokunywa n'ebyokulya nabo babaddewo. Kati bitambula bulungi nnyo abantu bakyanywa ate bagenda mu maaso n'okunywa. Okujaguza kuno kwagenda mu maaso okutuusa obudde kukya. Suhail Mugabi, NTV, ku ssaawa emu.